gyaffe abalungi mwenna twongera okubaaniriza wano ku Rihanna wedding YouTube channel. Mwebale kulikinga, mwebale kusubscribinga, mwebale commentinga. Omulungi ali yonna obanga owulira bye tukola bikunyumira naye nga tonna likinga, tonna subscribinga, to sharinga, bambi subscribinga, tegeeza mikwano gyo, mulirwanawo n'abantu bonna abalina emikolo mu bbanga ery'emyaka 2 okuva kati oba maaso okujja bawulire. Page eno yateekebwawo okwongera okubawa obukugu oba okubamanyisa ku bipya oba ngeri ki gye tuyinza otegeka emikolo gyaffe ne givaayo nga giri successful nga tukozesa ssente ezisinga obutono. Ssente ntono ennaku zino ffenna tukitegeera, so twewaayo okulaba nga tubawo obukodyo ku ntegeka y'emikolo. Nnyongero kikkaatiriza nti ssente z'olina obungi bwazo si kyekivaamu omukolo omulungi, wabula entegeka y'omukolo omulungi ng'okozesa abakugu oba ba event planners ab'enjawulo yegenda okuyamba okukekkereza ku ssente ate ofune omukolo ogusinga obulungi. Olunaku olwayo tuli ba mukisa tugenda kuba twogera ku kye twandiise meeting venues oba ebifo tuteeka meeting zaffe ez'emikolo. Bantu bangi tutegeka ebintu ebirungi bingi ku mikolo gyaffe ne twerabira okonsideringa ekifo we tuteeka meeting zaffe ez'omukolo ne kivaamu abantu obutajja mu meeting zaffe oba okufuna abantu naye nga batono oba abantu okujjayo omulundi ogumu ne batadda mulundi gwa njawulo gwa kubiri olw'okuba nga tebasobola kukola ki kujja ku kifo ekyo. Kirungi nnyo nga tunafuna lukiiko oluteesiteesi oba wedding committee okulaba nga nze omugole omukyala n'omugole omwami tusalawo ku kifo ki meeting zaffe we zigenda okubeera, kubanga ffe tumanya abantu be tugenda okuyita we bagenda okubeera. Mirundi mingi ndabye nga akakiiko akateesiteesi kasalirawo abagole meeting zibeere wano oba wali naye ne katamanya nti abantu abagenda oyitibwa omugole omusajja n'omugole omukyala mwe mukola ki? Mwe mubamanyi, mumanyi ba ogi bammwe, mumanyi bakozi bannammwe, mumanyi abantu ab'enjawulo be mugenda okukola ki? Okuyita. So kiba kirungi ekyo ne mukisalawo nga temunnayita kakiiko kategesi. Nkiddamu akakiiko akategesi omulimu gwako ku making sure nti abagole be basazeewo kabituukiriza, so si kusalawo kintu kyonna ku mukolo gwa muntu. Ekisookera ddala nga tonnasalawo kifo we tuteeka meeting zino mwebuuze gwe omugole omukyala n'omugole omwami nti abantu be tugenda oyita bavaawa. Bwe mba nga mukolera Kampala wakati mwembi kisuubira nti abantu abagenda oyita abasinga bagenda kuva mu Kampala wakati, era kyandibadde kirungi meeting zaffe ne muziteeka wakati. Abantu abasinga bakonsideringa family zaffe, nze ndi w'e Masaka oba ndi w'e Mukono oba Gayaza, kati bazadde bange sandyagadde batambule lugendo luwanvu. Emirundi egisinga bazadde baffe oba eŋŋanda zaffe tezijja mu meeting zino. So kiba kirungi nnyo bw'oba olemedde ofuna ekifo ekibagatta bonna mikwano gyo n'eŋŋanda ne muteeka meeting ez'ewaka. Muyinza osalawo nti tugenda kuba ne meeting ez'ewaka oba 2 za accommodating abantu abali ewaka oba ku kyalo gye nazaalibwa abatasobola kujja Kampala, naye meeting zino endala tuziteeka mu kifo ekiri open oba mikwano gyo we gisobola gyonna okukola ki? Okujja. Kubanga unoofactoringamu in factor y'ekyalo gye wazaalibwa bazadde bo ogenda kwesanga meeting ozitutte mu kyalo. Tosuubira muntu wa mu kyalo kuvaayo ajje Kampala kujja mu meeting. So ky'osobola okukola osobola okugamba nti ngenda kuya ne meeting za mikwano gyange oba OGs ne ba OBs be nasoma nabo e Kampala, then njafuna meeting emu oba 2 nziteeke mu kyalo. Yinza ogiteekawo nga mwakatandika then ng'omukolo gunaagenda okukola ki? Okubaawo mu kyalo ewammwe gye bakuzaala baganda bo ne basobola bonna oba famire yammwe oba abantu b'okukyebwa okuba nabo ne basobola okukola ki? Okujja mu ezo meetings. Eso so ne kita affectinga kusalawo okwo wawo ogenda teeka ki? Meeting. Ekintu ekyalawo kye tulina okukonsideringa ennyo nga tunoonya ekifo tugenda oteeka meetings. Kampala ine ebifo bya meeting mingi. Abantu abasinga bagenda ku Centenary Park, abantu abasinga bagenda ku Boston wali ku Bombo Road, abamu bagenda abali side y'Ebuyogere bagenda ku Mamerito oba ebifo ebirala byonna. Abalina ssente abamu bagenda ne ku Mateos oba ku Nando's wali kati eyafuuka Javas ku Ginger Road awo maaso ga Ecobank. Ne bateekawo meetings. Naye bwaliwo ebintu ebirala bye tulina okukonsideringa nga tunalonda kifo ogenda teeka meeting. Ekisookera ddala location and accessibility. Ekifo ky'olondo teeka meeting kirina okuba nga kiri accessible eri abantu b'ogenda okukola ky'okujja. Abantu abamu muteeka wedding meetings mu bifo walayi ng'obituukamu oyita mu busokolindo n'obuuka emyalo buteekamu ne weesanga ng'abantu abali sensitive bakama abo oba abantu abali executive wala efwe batasobola kujja
olw'ensonga nti either ebikolebwayo oba tebiri accessible tebasobola bituukako oyitagenda parking motoka ye wantu ate alinye boda asobola otuuka gwe watadde omukolo gwo nedda so accessibility ekifo kirina okubanga kyangu nti omuntu bw'ava mu taxi atambula katono n'atuuka ku kifo ensonga ki ezisinga zibeerawo ku Bombo Road oba ku Centenary Park nti omuntu oluvaamu wali ku Centenary Park asala busazi n'agenda ate meeting neweeba ewedde kuba esinga ziggwa kiro asala busazi era oba alinnya bulinnya emmotoka n'akola ki n'agenda so accessibility ne location kintu kikulu ekyokubiri ekifo kituuza abantu bameka nti twesanze nti ebifo bya meetings bino ebisinga naddala ebiri ku Bombo Road yawo ku Boston yawo waliwo ebifo bingi nti meeting zisuka okuba ennyingi ziba overcrowded mutudde wano emabegawo wennyininyini ku mugongo waliwo meeting endala bwe baseka ne musooka mukola ki muyimirizaamu nti kirungi n'ogenda n'olaba ekifo kino kirina bunene ki bugazi ki kisobola okutuuza abantu bameka kisobola kubeeramu meeting mmeka bateekawo meeting mmeka okitegeera neweewala okuteeka meeting mu kifo ogenda oba wogenda okubeera crowded olwo ebifo byetugendamu n'otuuka nga tulina woyisa kigere ng'ekifo kyonna kijjudde mwe muli basatu bali abiri okitegeera obutebe bwakulwanira asookawo yakola ki so kiba kirungi n'otegeera nti kapasite y'ekifo kino eri bweti neweewala okuteeka meeting yo mu kifo ekyomugotteko point eyokusatu bw'otuba tuconsideringa nti mugenda okukola wedding launch mu kifo ekyo kirungi ne mugendawo ne mulaba quality ya sound we muba sound muli bakumusangawo gwe mugenda okukozesa naye webanga si wedding launch nayo tujja kyogerako ndowooza mu episode yaffe eddako nti wedding launch zikyetaagisa ku mikolo oba ziveewo bantu kyabendeeta z'okukola wedding launch n'abatalina gikola era biti byolina okuconsideringa so episode yaffe neddako tugakuba twogera ku wedding launch togimiitinga kubanga abantu bangi twaddeko essente mu wedding launch netumaliza nga tuzifunyeemu nga zitusaze busazi so tujja kugyogerako ekintu yakyo tuyinza okuconsideringa is price ekifo kya sente meka ebifo bingi ebiri mu Kampala naye sente zaabyo zikyuka eriyo ebifo ebimu nga bwemugendawo ne mugula ebyokulya nga Javas babakkiriza okubeerawo ne meetings so olina okwebuuza nti nina sente ezigulira abantu ebyokulya era abantu b'engendo yita banaasobola okwegulira ebyokulya bw'oba osobola yesu oyinza onoonya ebifo ebyo wemutasasula ki sente za venue naye awalala basasula waliwo ebifo ebisinga ebya Centenary Park kati basobola wakati w'emitwalo 34 so zo sente zisoboka nti mitwalo 34 oyinza ozijja mu chairman's bag n'oziclearinga eriyo ebifo ebyebbeeyi okusingako awo so kiba kirungi nga tunateeka mu kifo sente n'oconsideringa namba y'abantu abagenda okujjanga n'okuconsider vis-a-vis sente zebakukyajenga kya buswavu nnyo okutegenda mu kifo nga basobola emitwalo 10 buli wemutuulawo naye ng'abantu abagenda okujja ogenda funa abantu 5 oba 6 niweesanga nga ate sente zona badde okolamu ebirala bw'oba ne meeting 7 osasudde emitwalo 7 ku wedding venues naye nga abantu abasinga actually tebazina mu kifo ekyo so tubiconsidering ebyo nagenda mu kifo ekiri cheap naye nga tekigenda ate kukola ki tekigenda ate kuyingiramu kusasula era ensonga ki abantu abamu kati meeting baziteeka waka waabwe though oluusi amaka gaffe tegaba ate mu kifo abantu we basobola tuukira kiddayo ku number 1 kyenagambye location ne accessibility ensonga kingamba nnyo abantu wekiba kisoboka weefiriza emitwalo 3 oba eno ogende ku Centenary oba ku Bombo Road wali ofunewo ekifo instead ogiteeka ewaka nti oyinza okugamba nti ngenda savinga sente z'okusasula ekifo naye ng'ewaka obeera wakiso oba mukono nga teri muntu agenda va Kampala gye mukono kuki ku wedding meetings ekintu ekirala kyenandibadde njagala muteekeko essira is quality of food oba ebintu ebyali bitundibwawo nti abantu abajja mu wedding meetings zino oluusi babeera bakowe baba bava ku mirimu so teeka mu kifo nga waliwo ebyokunywa ebirala oba ebyokulya ebya nti omuntu wanaaba alina kyayagala okwegulira asobola okukola ki okukifuna abantu abamu tuteeka wedding meetings mu bifo nga kyangala tewaliwe batunda mazzi tewaliwe batunda ki nga buli kimu omuntu alina fuluma ategena omuntu wanaafuluma abasinga tebajja kukola ki tebajja kudda so kiba kirungi n'oteeka mu kifo nga tusobola okufunawo ebyokulya abalina sente zaabwe oba ebyokunywa ne tuba nga tunyumirwa ng'ate we tukola ki bwe tubeera mu meeting ekintu ekirala yentegeka oba decoration ab'ekifo ekyo gye bakolera ku meetings bannaye waliwo ebifo bye tugendamu
noteeka meeting ewantu nga abananyini kifo teba cleaning yadde butebe oba obutebe bubeeraawo ne bubeerako enfuufu ne wesanga abagole oba chairman agenda tuuka mu kifo ataasooka anoonya amazzi akirininga obutebe ebitambala ebiriwo obunyonyi bwabipamapamako dda ne wesanga nga obawadde omulimu so byonna ebintu biconsidering egendawo obabuuze tuyiga okubuuza bananyini bifo nga tunabawa ssente zaffe okitegeera bakugambe nti ffe tujja kuterangawo ebitambala tujja kukiriningira obutebe byebintu ebyo ebirala ebyanguya meeting emundu ekisinga ne tutamenya bachairman ba mikolo gyaffe mu kutegeka ki ebintu ebyenjawulo otuuka nga chairman alina okukeerawo asimula obutebe akole ki ekintu ekyenandibadde ndaba oba ekisembayo ku meeting zaffe zino lwe lunaku we zibeerawo nti emabega eri abantu babanga ne meetings ku lunaku olw'Essande naye ne beesanga ng'olunaku olw'Essande buli muntu abeera waka abantu babeera bapreparinga ku wiiki ejja kukola ki kuddayo ku mirimu abamu lwebayo viddi z'abaana okukyala ku masomero ku dates ez'enjawulo ne twesanga nga emikolo gyaffe ku Sande tufuna abantu batono kiba kirungi oba okoleza Sande n'okola nga meeting ya waka gy'ogambye nti meeting y'ewaka n'ebeerawo ku Sande naye meeting endala tuziteekawo mu weekdays wano nti oba lwakuna oba lwakutaano okitegeera neweesanga nti omuntu aba agenze ku mulimu abakola ekampa atadda waka bula ayitawo ku meeting zo n'ayogera kyayogera oba n'akuwa kyakuwadde n'akontinuwinga ewaka kizibu omuntu okutta olunaku lwo olw'Essande oyandibadde alaba nti atazze ku meeting zo zambaga abantu balaba mipiira bakyalira abantu baabwe bapreparinga abamu bagenda ku mirimu abamu bakolera wala mu bifo byanjawulo ng'olw'Essande lwe batambula so meeting z'olw'Essande zikola ki zisumbuwamu so mukwano nga tunateeka wedding meeting y'owantu wonna considering ebintu ebyo n'ebintu ebirala abantu abalala bajja okukola ki okugamba omukole okusalawo okutuufu remember page eno twagiteeka kuyamba abantu kukola okusalawo kutuufu so si buli kintu kugwako bugwi wuliriza following nga tugenda kwogera ku topics ez'enjawulo era oba olina ky'obuuza kyonna ku wedding meetings oba ekintu kyonna ekyala kitwayogeddeko oba kyoyagala twogereko genda mu comment section oteekewo ekibuuzo kyo nsigadde ndi Richard from Rihanna Events mbasaba mu subscribing mu liking ate mu commenting mukama katonda abatukuumire tubaagaliza omukolo omulungi yita mikwano gyo enganda zo n'omuntu yenna gweyagaliza okuba n'omukolo omulungi asubscribing era abeere part of this page nkakasa ntujja yita bingi bw'oba olina service provider yenna gw'oyagala gw'olabye mu video eno oba kyolabye ekikusanyusiza simply ask tujja kuba tukuwa contact ze obengo osobola okubeera n'omukolo omulungi tubaagaliza ebisinga obulungi mukama katonda abatukuumire abaagala service provider yenna oba motoka oba bridal cars oba decoration anything kyonna eky'omukolo nga wandyagadde Rihanna ebeere naawe still naawe atukubireko ku 0779355922 tujja kuba nga tukola ki nga tukusavinga mukama katonda abatukuumire tubaagaliza olunaku olulungi bye